Kale, echali Ugandan lifestyle, nze waswa Emmanuel kubanga tukutuusaako ebigenda maaso. Edika wiki lufisali biongkula na Rose Constructions kubyo kuzimba, zero msafu, mnenda mnenda chila na mnya. Nzavu mwe mwuche na mutano, bano nje kawa Rose, ate muna yote chintu, mchikuwa saganya, mka mchiba chietaze. Kale, kakati, Bad Black, Shanta namu yimbwa for the first time, NC, ebali temanyi Maama Bad Black yaani, amanyage ye Mariam Nakyazze. Era agumula bakao ye Maama wa Bad Black. No, mchala mweru ye tuse. Ade Bad Black ali mduga funye na biga kona. Yemuna. Tomanya. Yoyo, abazara. Bad Black ono, muzenga mbulia sentimenti zeze nja ulonga. Yogira bubi ku Maama we. Ya mune nyako ni mabiga na agama anti. Maama we ye songarachi ya ending up. Ngali ku street. Era ya gogira nyonyo tisinga. Maama we ya mkwata kono mkono uwechuma. Ndiyo sanga singati ya nigenze kwetu nda kula kwa malaya. Na ya blaming anjina wa government ya kolasi. Ya mwini televizi kwe vyo kutuka kwenye chaliko. Ya mwini vya mwini jinyo mpostize za semba hivu. Wangula. Olualero wala wikanga aziza ya bigambo bie. Na aga mambutufu Maama we ni waba yalimu bie. Ni waba tiyasora kwa kuzamulunji. Na ya tili aziza ya bigambo bie. Na ala ganti ya te taiza kwila vila kusima Maama we. Ebyo biyamukolera uyakuliza abantu omukaaga n'asobola okubanga emiryawo nabo n'abakuza mbeero n'esoboka n'abajjambi yabajja obakitegeera okusa ku kiwandiko Bad Black kyataddeyo ku mukutu gwe ogwa social media agenze n'atugamba nti abayiseeko omukyala Nakyazze Mariam obulungi wange mu nsi yonna ono ye Maama anzaalira ddala. One thing I know about her, she never gave up. Raising six children as a single mother is not easy. Maama, you my inspiration. May Allah grant you your life, Rabbi. Ah, bwatu byakozeki. Byagambi, byalepisenti. Asobola okubanga awana nyina ng'omukazi asinga okuba omulungi. Eyatoba, atabalekerera, atawanika. Ng'akuza abaana mukaaga. Naye ng'abakuliza mu mbeera ng'ate single mother. Agamba nti wadde bina byaliwo naye yeebaza nyina. Yali asobola okubabeerera era amusabidde. Eduwa namba ni sala nambilida. Namuga mtufu kwa singa mchitu. Chino mpanga la nyo mami. No kusinga choroza. Ye mchala Bad Black. Bwache wa yogede kusonga za Maama we. Watch together. So, however much. Biba wo uruse nse gane kusobako. Ni yaba zade wanuse tuba ninyanga. Because teri mzade atagala mwana we kubeda minister. Teri mzade atagala mwana we kubeda engineer. Kubeda MP. Kubeda doctor. Buli muzadde azaala omwana nga alina byamuteekateekedde era nga alina byagala abeere mu nsi eno. Naye munange tugenda okumalizanga abaana baffe bali ekyo kye tutasuubira omusanga avugabooda, omusanga akuba matafaali, omusanga alina privileged ng'abeera ku level eza wansi. N'ekyo tekijjawo nti nnyoko yakuzaala, tekijjawo nti yasobola okuba ng'ateekayo obudde bwe n'osobola okuba ng'ovaamu omuntu. Kyonna ky'oli osiimangako aba yayagala nnyo obeere ekyenjawulo ekisinga ekyo. Na ye munange ebyensi olusi zibanteka teka za Katonda olusi bale mererwa ng'abantu enga ne bogo nofuka omuzadde okitegedde omwana wa okere ku machango yagala omwana asomereko ku Kampala parents nenga sente zonna zimusobisa kusomera matuga obo kitegera e ujja kumaliriza omwana omutadde matuga atabere watakule atavemo omuntu omulamba. So tabazadde tupasime nga kone chiba batukoledde nga Bad Black chakoze yesoka namulenya wankula bubi wanjigizo bamalaya byibyi. Na ye finally agenze na afuna mku mageza matoto no. Na manyanti njina yebulichimu. Hewe nebi agana vya agana. Na ye akule chebe ichimu. Ya mteleka mrugute miezi muenda. Katamu jemu. Ate mamono musa nati ya musula mtoi. Na mkuma. Na akula kati. Ye Bad Black waka kati. Uwechitegea. So, biebio. Mbuli ya mai na Maama o. Mkwile kasimo mbuzi. Kumugele mami olibulonji.